Bannange alani waabwe ng'ensi enfundiridde nze ngenda kudda wa? Bannange nga nvuluze buli muntu, nga njoze buli muntu, nga nzikakkanyizza buli muntu. Nze nalowooza nti ensi ngimazeeko. Nze nalowooza nti ndi ku ntikko. Nze nalowooza nti nnina amaanyi ngakiza ne Yesu. Nze nalowooza nti ettutumu lyenfunye lisinga erya The Beatles. Ekyandowoozesa nti buli muntu alina kubeera wansi wange. Nze nalowooza nti amaanyi ge nnina gasobola okulwanyisa buli w'amaanyi gwe nsanzeewo mu ggwanga. Nze nalowooza nti amaanyi ge nnina gasobola okukakkanya n'ab'ebitiibwa. Nalowooza nti kati ngezze nnyo n'obuyinza mbukiza Mungu. Tinsobola okukwata Ssaabasajja Kabaka, ne nkwata abitekisi, ne nkwatiramu n'abannuupu bonna, ne mbasuula lumukanywa, naye munnange bwe nabibala si bwe biri. Munnayuganda akupika, munnayuganda akuwaga, n'akulowoozesa nti kati ye ggwe Kamala byonna. Saamanya. Oba osanga singa namanya nti bansudiya busudiya. Oba osanga singa namanya nti bankozesa kulwana ntalo zaabwe ezabalemerera. Nandibaddemu ku magezi ne sikubooye yanvumbula omugongo. Ne sikuba mugongo ye yanjagalira ddala ddala ddala. Ne sikuba mugongo oyo eyanjagala kuva ku lunaku olusooka. Ne sikuba oyo mugongo bwe twakulira mu mbeera zezimu. Ngenda kudda wa? Kakati ninganga akaana akagaggawala mu kukyalo ne keerabira be kaakula nako ng'ate era be baakayambo kagaggawaza. Ne ngenda ne nkolagana n'abasula ekkololo, ne nkolagana n'abasula entinda, ne nkolagana n'abasula emuyenga, nga nze ndowooza okubeera mu bo kikufuula wa mu bo. Iwo bannange si we biri, ensi enfundiridde, ngenda kubulwa wennyo otuzzi. Kubanga nabagambe enkwacho bwetakwatayo, nze okuyimba nsiibula naye nga ky'ekituufu kiri nti enkwacho yagaanye okukwatayo gwe naawe teebereza wamma. Ekintu kye bayita festival kirina okuva obudde obw'okumakya ng'abantu bali mu kuyingira. Naye mazima ddala ne tutuuka ku ssaawa ssatu ez'akawungeezi ng'akasaawa akatono katokantunuulidde. Kyokka ng'eri bakadaama bali ku TikTok naddala abawagira NRM bawaga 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 kibanda. Imagine, oli abeera bweru n'akugamba gw'osinga. N'otunuulira numbers eziri ku TikTok eza vidiyo z'okoze. Gwe n'ozibala ng'abantu era n'ogamba nti aha, olaba bwe nkoze ka vidiyo kano akannamukwaya. Kalabiddwa abantu 10,000 olwe n'ategeka enkwacyo tebajja 300 birimba. Babeere eyo batukozesa bukozesa kubanga baali bayina entalo zaabwe ne Bobi Wine. Nze ne ndowooza nti aa banjagala kumbe baali baagala kunnwanyisa bwe mmala okugwa bansuulewo. Simanyi oba banaasigala banjagala. Kinnalemereddwa okulwanyisa oyo gwe balowooza nti nsobola okumulwanyisa. Simanyi oba banaasigala banjagala. Munnayuganda muntu muzibu nnyo era mulabe dduka. Munnayuganda bw'akugambanga nti jangu dduka misinde ogende. Kyokka bw'akugambanga nti dduka yimirira. Munnayuganda oyina mubalira ku opposite ekyo ky'ayogera abatakitegeeza. Bw'akugamba nti jangu aba ayagala kutta era oyina kudduka misinde. Kyokka bw'akugamba nti dduka ove wano oyina kusigalawo kubanga waliwo ky'aba akugobako. Abayimbi bonna abampaganga. Ne ndowooza nti omusajja musobola. Ne ndowooza nti ensingi tuuse ku kirayimakisi. Tesaamanya nti nabo banninako obujja. Nti nabo bankwatirwa ensaalwa. Era tebawulira mirembe nga nze top artist. Enduulu gye nfuna ebayisa bubi. Ne lwakuba nti babikkabikkako ne bamwenya ne bangamba kibanda kibanda kibanda. Naye nga nabo bampangira kugwa. Kubanga bwe nabayitamu ne mbagamba nti bannange ngenda tegeka enkwacyo ku lunaku lw'enkuuka. Bonna baŋŋamba kituufu tekuli yaŋŋambako nti munnange tokikola. Kubanga bo baali bakimanyi nti sisobola kujjuza ate mbakinyeeko.
ene nkwacho singe nsala mbera ngenda kuvaawo ne bampaga nti abasajjo basobola ne mubonna abampaga ojja kwesanga nga bebi kulu yokka yekka ye yasso okunnyimbira ku ati yazze kunnyimbira ku lwa kubanjagaliza naye ayina obubaka bwe yabadde azze okuyisaawo obulumba bwo biwayini abayimbi ne bampaganga nzo wamwe ne mutajjadde okunnyimbirako festival abantu ne batayingira budde bwa kumacha sawa 10 siraba muntu sawa mmeka siraba muntu chokambwe ekyali festival ya festival muchi heba festival muchi chokeri wali abaana bambi abagezako kuta obudingi dio wamanyi takira banangi festival etegeza abantu kukera kujagusa abomunku kabonga bakedde nzabange babadde bavambalala zabange babadde bavaggulu abange babadde bavannimule nti basi zakereye ne zibatuusa leeti simanyi wengenda kunywa tuzzi simanyi wengenda kudda bantu simanyi kyengenda kugamba bantu bonna be nakakasa nti ndi w'amaani naye munnayuganda mulabe dduka singa views zine zibera ku internet tusobola okuzikonvertinga into people abali physical abalabikaka abakwatikako enkwacho yali jjudde kuba ekituufu kiri nti ebadde ne hype ku TikTok kadama mpaze kadama wa NRM mpaze nintuko okulowooza nti kino kyaweddedda naye maama ku ground biralamu ku ground bichukamu akuwagira mu kiyumba kadama wa NRM akuwagira mu kiyumba ateta kuwagalwa kuba akwagala kuba tebe basoka nokunvu palaso yanku boluinti sisanide sali mugezi kimala kwebusa lwachika kati bampa niko okuvalwe nafuna mu obutakanya ne bannanchuka chuka kitegeza bali baagala kunkozesa kulwana ntalo zaabwe bannange nzikiriza yenna yenna eyeefuula oyagala omwana okusinga nnyina aba ayagala kumulya ate nange ninjamba mu ssimu ne sikozesaamu kumanya kwanjawulo kwebuuza nti naye bano abantu bannwanyise Bobi Wine bayina emmundu bayina ssente bayina obuyinza naye baba lemeridde kakati nze kyenjeje waabwe ddala nsobola okulwanyisa Bobi Wine saalowooza nti bano abasajja balina engeri gye bakolamu ebintu bwe bakulaba ng'oli w'amaanyi bagamba waayibaawo Bobi Wine owookubiri kati gwe nga bakulumbisa Bobi Wine eitho omusaanyiwo bw'omulemererwa yakusaanyiwo naye nga nzaani kuba bw'olumba Bobi Wine saakibala n'ekyo obato olumbye mwana wa senta mu JW wabula oba olumbye bannayuganda bonna abamulinamu essuubi kubanga Bobi Wine kati tudde takyevunaanyizibwako era bw'oba oyagala olutalo olunene n'abantu vuma Bobi Wine abantu bakitwala nti kati Bobi Wine bwe bulamu bwabwe bw'omuvuma oba okutte ku bo abantu bakitwala nti Bobi Wine ly'essuubi lyabwe singa omuvuma oba okutte ku bo kale singa nnamanya omuganda agamba bamala kwekoona kaabugeza jja luvannyuma kaabusiru yasooka bamala kwekoona ne bajjukira okubuuka kyokka ekisinga okwewunyisa kenzo gwe nayaniriza oba eyannyaniriza gwe nayimbirako kushiya bebe kulu yatondeka ekiwaatule ne muhaipinga naye yaganya okujja okunnyimbirako gwo wange nze munnoowo n'ogaana okujja okunnyimbirako oluvaawo ng'ogamba nti kibanda oli w'amaanyi oli w'amaanyi gwe abaamaanyi bw'otayagala kujja kuyimbirako nkakasizza omuliro gw'essanja tegufumba bwe gukwata wano gusinga ogw'enku okwaka ne gubuubuuka ne gubumbujja naye tegugjiisa
Chukata omuliro gw'ebisiki gukwata mpola negulwawo nga gujjisa. Alani waabwe ngenda kuddawa. Ensi ngenda kugigamba ki? Bannange saasiranga nnyo omuntu yali abaddeko n'amaanyi nesse nga takyagirina. Era wenna nsange nsaasira ako. Kubanga kino kyentuuseeko sikimanyinja ne ngamba mu ngeri y'okwewuusa. Oba singa Mukama yandeka n'atampa maanyi gano. Amaanyi nga tegamenteiningika. Amaanyi nga tegakuumika. Naye ate amaanyi gasobola okukuumika. Singa oba ogakozesezza bulungi. Amaanyi singa Mungu bw'agakuwa, ogakozesa kukola bikugattako. Naye nze amaanyi ge nasaba Mungu gakusaanyaawo bye nsanzeewo. Mu bufunze, saasaba Mungu maanyi galima. Nasaba Mungu maanyi gayonoona birime bimaze kulimibwa balala. Saasaba Mukama maanyi gazimba. Nasaba Mungu amaanyi agazimbulula ebimaze okuzimbibwa. Ngenda kukola ntya? Nga nkinye ku bantu? Nga nninye ku mitwe gy'abantu? Naye bannayuganda kakati bantunuulidde bulijjo n'abampaka nze munnammwe. Bulijjo abampaka tekuli n'avaayo kuwolereza wolerezaako kutungiriratungirira. Nabo balaba nti kigaanyi kiremye. Oba osanga singa nnamanya. Nenzijjukira gye nnava kubanga oyo atajjukira gye yava. Tasobola na kumanya gy'agenda. Nawuliranga biwulire nti abantu basobola okukyawa. Nga lazima ne bw'otegeka ekivvulu eky'obwereere, bakirekawo ne bagenda at least mu lumbe olw'okusasulira. Nze munnammwe, mmwe abange, nswadde. Ensi ngigambe ntya? Ensi ngitunuulire ntya? Nga njoze eggwanga. Abantu emitwe gyabwe mbadde ngitaddeko obubi, faces nga nagifuula kaabuyonjo kw'ensitama. Tewaddikana kubeetondera. Kubanga mbandabanga ataggyewo kiri ekya anirule. Kyukireyo anirule sigino. Yiraga nti nze ndi wa kitalo nga bwe ndowooza, sigambo akeera nsobola okukuba buli kyamu ate seetonda. Nfukamire. Ekituufu ekyamba ekiyindika essaawa eno kyabwogi. Buli ludda kisala. Buli ludda kukiteeka. Kisala. Bwe nfukamira, anirule efudde. Kyokka ate era stiru bwe sifukamira, sikyalina kyendi. Museveni yankozesa. Okulwanyisa ye gwaga nti yamulemerera naye nga ye Museveni ayina emmundu. Ayina ssente. Ayina obuyinza. Naye asindika atya nze civilian. Atayina ssente. Atayina mmundu. Justin Nwanagane n'oli. Yali tayagala kusuula nze. Tabugeza atajja luvannyuma. Yali tayagala kusuula nze. Yali agatta ku nze. Oba yali ayagala kusuula nze. Bino ebintu tebigatta. Naye oba osanga Abaganda kye baayogera tekikula mangu kifa mangu. Wallahi ebikoko bino ebizungu simanyi erinnyama bikula mangu. Naye n'abasawo batukubiriza nti tebyetaagisa kuliibwa kubanga bikulira ku ddagala. Nkakasizza ekintu ekikula mangu era kifa mangu. Ate Abaganda baali bagezi. Kifula mu mwana buli watambula nga tayavudde bamusiba ebikolokomba. Tolina kubuuka mitendera. Wano bwe baaleetera n'enjogerega nti basooka kwavula. Ekituufu kiri nti nkulidde ku sipiidi eyiriiri.
sikulidde mitendera mituufu ate nange tonnenye. Nvudde eri ndya kikomando. Nvudde eri mmotoka njivugisa mumwa. Abalala nga bazikiza muliro gwa mmotoka zenga zikiza muliro gwa njaga. Nijja mukama nampa amaanyi. Nampa ettutumu. Nenyingira mu basooka. Nenkola freedom star abantu ne bayiika bati. Buli muntu ng'agulumiza nze. Saabisuubira wali onsuubira mu kiggwa nnenya. Abaana b'abagaggo b'abantu abaludde mu ttutumu nga lejja process by process. Babeera bakkakka mu kubanga mwana mugimu. Awo tewabeerawo kipya. Naye ffe bakaabweera. Abakulidde emyala. Nga wansi wayitayo kazambi. Nga waggulu tweyalidde twebase naye ng'ennyumba zaffe wansi waliyo omwala oguyitawo eno waggulu twatindira ne twebaka. Abantu abaakulira mu ttooyi zino ezaakalina ze twawalampanga obuwala nti. Kubanga twali mu nziko ttanga toswasima wansi. Ng'olina kuzimba wano waggulu n'otindira waggulu n'okola emikolojo. Vudde eri nsula mu maka kati agatemyanga omwongo. Nfunyeemu kasente. Buli kimu kiri mulembo. Kunsuubira kukola ki? Na kino kyendi kyennyini. Saakisuubira. Oba nsuubira kukola ki? Tonnenya nnyo. Ate era sinze ensonso okugwa abantu bagudde. Lwakuba abagudde tebamanyira abantu nga nze bwe mbamanyidde. Bajeno patisi baagwa. Bamaikezi la bagwa sinze njo kuba asoose. Nja kubaawo. Na imagine. Freedom is the child just chivuru. Na esawa kumi nga tugadde emili yangu. Na ye festival. Festival ni tutuka sawa nyo gwechiro. Nga temuli bantu. Bali ruda wa bulijjo mpaga. Bulijjo mpano wakabi bali ruda wa. Bulijjo gama nti nze nsinga. Baba dewa. Mizimu. Bulijjo mpagirwa mizimu. Kituufu. Bulijjo mpagirwa mizimu kubanga. Omuntu ng'ali ku social media. Nga tomusisinkanangako. Si omuntu asooka kugamba kola kino. Omuntu oyo ayinza okubeera omuzimu. Ayinza okuba ataliyo. Ate oluusi. Ojja n'osanga comment nga kikumi. Na zonna zikuwaana kumbe bantu kumi buli omu alina akawunti si kumi. N'olowooza nti bano abantu kikumi mbalina. Kumbe wa tewali. Mwabange. Mu kaseera nga kano we nnaalisingidde okubeetaagira nammwe ne munvaamu. Nze munnammwe. I don't know n'okudonno. If Bobby Wine can did it, I can even did it. But yabikolera mitendera. Te yava uvi mubanga. Na hizi na babuinja ndo uoza. Nti nsobolo piko langa ye. Mkasera katono kano. Nga siman stari nze. Uvo sanga singa na gumi ikiriza. Nensoma binji. Na haliman stari nze butei wakule mbeda abanda bagetu. Opo sanga after Bobby Wine, nange nalizeyo kusoma, nange nemvuganyako ku ntebe, kubanga nali ntambulidde mu bigere bye, ate ng'abantu bakkiriza bansiimye ne mbavuma. Abantu we banga nti kati gwe Bobby Wine wa ghetto omupya, gwe president wa ghetto omupya. Nendowooza nti kati nfuuse Bobby Wine nange nsobola ojjooga, ne nvuma. Nalise narume ngale zandisa. Bwemba nkoko naniero omutunzi. Ekyuma kyali omuweesi. Ekibya. Kyakuba omubumbi ne kimwasa omutwe. Kati ensi njigambe ntya. Ye Museveni, ya anadamu kumpa kasente ke ya vienti na good day.
nezireta full figure na inali ngechi terete bocha seforoza. Muna yanda gasika bantu. Chuka ampaganti nsobola okusinga bali. Era tusobola okukikola n'ensika abantu. Tayimbanga ko yadde kota y'oluyimba. Najja ne yeereta ku siteegi. Nga yenna alinga ekitereke. Tanyuma. Ne bw'ayambala n'atonnya mmooli. Ne bw'ayambala ebintu eby'ebbeeyi. Tanyuma. Najja ku siteegi. Kumba agikuba bipali. Kyesamba tegeera. Nalabanga bantu. Nga bagulawo amaduuka gaabwe. Naye nga balina abantu be baagala basooke babaguleko. Ng'era balina abantu be bataagala bajje ku maduuka gaabwe nga baakagulawo. Kubanga waliwo abantu ab'emitwe emibi nga bwakusookerako. Wallahi. Buzi batofunye yadde kasitoma. Full figure. Nojja n'osooka okulinnya ku stage yange. N'ekyo ekisiraane. Ononya ne gwe weekwasa omutuufu nga tomulaba. Lwaki ekimulo kyagaanye? Naye nze abantu bo ngenda kubaddawa. Lunadi mayinja. Bonna ba mayinja. Ne batabaako kye bakolawo kingattako. Kuba nabadde ndowooza nti abanafu oba abakyayibwa bwe twegatta. Tusobola okuvaamu amasannyalaze. Kumbe ekituufu kiri nti omulambo. Ne bw'ogugatta n'omulambo. Tosobola kuggyamu muntu mulamu. Mirambo gisigala mirambo. Nga nswadde. Ngenda kuddawa. Ensi ngenda kugigamba ntya. Nze munnammwe. Gwe mwapika. Nendooza nti nze nsinga nze kirimaanyi. Kati ndi awo ninganga kitengedde ku mazzi. Ninganga etyubu gye baapikamu omupiira ne gusukka kati gwabika bwabisi gwabise. Lwaki temwapikanga mwatiristi katono katono. Ekikula amangu kifa mangu. Nga nswadde. Kadama. Omuwagizi wa NRM abeera mu kiyumba n'akukakasa nti yiggwa asinga mu bonna. N'enamba n'ogibala bw'okola vidiyo n'olaba abantu 5,000 n'ogamba it's okay. Kale kisesa bwe nategeka ekivvulu bagenda kujja 10 olaba bandabidde wano ku ssimu banyumirwa naye ate bananda bakola live iwo tebazze munnammwe mwabange. Angule nkumbi, ngule oluso, ngule jambia, kangende wafe mchalo nimi, hato babi mwanja kalisa. Muna mwe, nentuka kusawa nyanga mfechi swalo, bakubie kubie, heri obufana nye wali abantu abasa tuwabana, nebasala keri watariba antu, nenga nechifana nye cha heri yovyo, tuwaba detu chesunzi ngila tuloza, tikamera bwena imi ila wagulu. Ne kubabweti, abantu bagenda kuba bangi bati namundi w'omuntu agenda kubaba, ne nonya nechokula gaba antu, chimbuzi, zo wamwe. Kamume, ngende nime.